bwemukolo okubayisiza wano okubanyonyola n'okubakubira ebintu byetugenda okukola dinisitule yange era dipatimenti ez'enjawulo dipatimenti ya ETB egenda kuba kubrifinga nga Uganda Tourism Board nteekateeka kiki balina enteekateeka eyo abayimbi basobola giyimbiramu batya tusobola tutya okukozesa ekitongole kyaffe ekya Uganda Tourism Board nga tukozesa music okwongera okutunda eggwanga lyaffe tuyinza tyokozesa abatabuzi ba DJ You are young generations. You have all this. How do we make sure? How do we have? How do we really incorporate you into marketing this kind of even using your talents as a DJ, as such as you mentioned, as you do all this work, it's part of the marketing of this country. How are we going to promote the domestic tourism? How are we going to promote the regional tourism? How are we going to promote the continuity on board so that we know about this? And probably we can work with you and push. And the woman who has mentioned, we are going to be sent to you, but of course after these presentations, you will also get the insight to get you to get your own miracle. We are going to work with you. And feel free to contribute in Toro, in Chika, in Uganda. We are going to be at home. Tell you about Kaka, better you know, Chintuchafi. But feel free, we are home. It's a one day that actually we want to attend 100 musicians. And the best way to do this is to be as a team. Yes. In tourism, in music, there are no colors. No. Feel free wherever, don't hear any political parties. The storm has now calmed down. Let's come together as Ugandans and market this nation Uganda as a country. And of course, we do this because we don't have competition with the rest of the countries. So I just wanted to come here. One is a Mutongole, the minister of the way, it's so old and its importance.
the world. He saw my husband around for quite a lot of time. Indeed, some of the best attractions you find in Greece, find in Rome, are actually associated with it. So that's why we wanted to bring us forward right from the formative stage. Era bigatta kibugwanga Uganda n'omuntu wawansi afunira wa kiwanda ngamba ki bakisiba wano nengenda okuyomba omuntu wazifuniramu Talks about using collaborations, using as that elevating thing that brings out the mood, whether happiness or sadness, music is one of the greatest tools. Many of them are expressed. Yes. Okay, maybe they'll check the microphone. Why don't you have this one? Look at this one here. I hope it's on. Wow. Father, the one is our Katuka. Why does it get from Tumazoka and Jula? I don't see that you want to be a Yazi. Abizabu, the Chicago Tolo, Okulaga, how we can use music to promote twice. And how music has been really historical in terms of promoting cities, in terms of promoting countries. Yes, Vivian. Thank you so much, Honorable Minister. I think just to go as fast as that has attracted all of us. And for that one, to communicate to everyone. Music impacts on every marketing initiative. Every marketing initiative we've ever had, really, music is at the governor of it. Music increases state and state, and I'm sure when Ali Talent Africa is giving you its presentation, they will speak a little bit about how they have done their Nyege festival and how people come in to the country specifically for music, and of course quite a number of other musical things. You've all known about the Sound of Music, probably the most famous musical film ever made. It is as old as 1965, and I'm very sure in this room, very few people could claim to have been around at that time. But it remains one of the most important or most famous musical films ever. What is it doing to the economy of Austria? In a small town called Salzburg, over 700,000 people, Beethoven was German, but also very much in Salzburg, and over 100 popular sites in Germany. The Beethoven Museum is one of them. Jamaica, Bob Marley, New Orleans, jazz, and so many other destinations that we can talk about. Talking about the musical, you know, lane, or the memory lane that we talk about in the 60s and 70s, we had a gross. For example, a normal house. Originality. Chichi, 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 Chichi
somehow now came here. So chairman and some minister said, ntinakuyinga mukole emirimu gyangu egyona kyendowoozo engeri emayinza okutumbula muziki wa Uganda nga mulonda muziki oyo yennyini ali original from Uganda. Abantu abatupresentinga sometimes muba nominatinga naye nga their music is not Uganda. Sanze komistil wano che kiriwo banayuganda barakugira che kiriwo che kitambula munanga komistil tuline honare bochiwanda mimi sachiwanda chiwanda neranga mwebaza nyonyo chavudde javudde maybe buli gyachi nako mutima erazikeza nti mkwano gwa mutima ya today arabe nto muyimbi wa mugaso mu line ministry yensonga lwaki tuluwa tulabe bwe tusaba kukola tusobola okutema empenda work along with his ministry chechwa ise towards it mwebaza nnyo nnyo ku recognize nga maanyi ga omuyimbi mu towards it yensonga lwaki tuluwa so lero muli ku mulamwa ki lero omulama gwe tuliku tusobola kukola tutya ne ministry ye asobola kupromotinga ati omuyimbi I'm promoting it among ministry. I na project jaine ya Star Search. Na yatade ku muyimbi tusobola gitambuza kutya. Okay, wetu abayimbi bazze abangi na yate bangi basigaddeyo. Bano be bali mu association ya UMA. Na basinga te bali mu association ya UMA. Bayimbi but they are not members. Kino kiyayise muyimbi. Nti ate yabadde so selective na gamba ono. Yebe yabadde yetaka nga tebali Pachi ya wade selective, ngayi tumanyi industry ni limuwa bayimbi banji? Actually, before being selective, ya isa bayimbi banji. Na hava mte basokote kutoka. Maybe lwa milimu, maybe te bafinye kusokote kutoka wani. Elanga wa kugambi ya wada asumila over 100 bayimbi okumira wani. Na hii, hava sokote kujela bimu. As a former UMA president, atera ngogenda kubera UMA president to be. Abayimbi mugenda bakole yacho kubera nga benyigira mu nteekateeka ezibeerawo nga zibagatira wamu. Nyinza okutakudda mu kibuzo kyo direct naye nkyeyanziza nnyo okubanga ngenda kwapiringa abayiku like
advising abayimbi mwe nabali nti buli chance gyofuna gikozese buli opportunity gyokola gikozese kituuke butuuse eyo olabe nti tekikuyambye naye nga fuba okulaba take for example onaba akugambe nti bwe ngenda kugatta n'aba hotels nti bwoba oyagala kukola video mukoca okugamba ntiti kwatagana n'ono agenda kufunira hotel oba kukobe oba kikyo nakyoyagala ebintu bwe bityo tinokutuula ewaka mu nyumba gwengwa ina obuwongo bwobukabuka bukatebukuyamba naye bwajja kati nga binakubulya nekyobadde tomanyi one kuba kuyiga two it is socializing Wetutunuulira mu meeting eno wabaddewo amaloboozi oba oluvuvumu olubaddemu okugamba nti mulimu okulya n'okufuna okimanyiiko ng'ani afuna ani alya waliyo mmemba omu ku bayimbi omuyimbi omu ku bayimbi obwo bwe bubadde obumu yenna mujinga gwetulina agenda okutuga first of all nja kubuuza nekikulu nti kale kati mulimu okulya otegedde mulimu okulya ojja kiremesa nti bw'okiremesa n'atalya oba w'atalya gw'ogenda okulya tifitina nyingi n'obutagaliza bungi oba ntegereke propaganda mungi kati gwe olese ekintu ekigenda okuyamba industry gw'olwokuba ssebo wayimanyi simanyi simumanyi by the way gw'olwokuba olowooza fitina yoyagala kulemesa wajja ku blocking buli kimu ofize ne industry enamba oba ntegereke okay oyogedde ku kigambo fitina ne mubukulembeze bw'ekibiina kye waliko president bwe wabuwa Waiki Benda yasigala kaba ekintu kyekimu nti fitina nyingi nnyo fitina sigana giteka ku bayimbi naye giteka ku muntu munnansi omulya mmere fenna Katonda yatutonda bubwe buli omu baamukuza bubwe buli omu baamunyigisa kyogero kikye fitina nyingi sisona giteka ku muyimbi ng'omuyimbi mu kulonda okuddako muwuma ogenda kwesimbawo nga president lwaki First of all, nebaza nnyo abantu abampa obudde bayimbi bannange ne ttiimu gye nakola nayo okumpa obusobozi kuba banzikiririzaamu ne tutambula you gave me a chance to exhibiting my talent in leadership nti ensonga lwaki mulaba Sophie nti asobola yali asobola ati asobola banzikiriza nti Sophie ekasi yasobola bwetugatta obwongo obumera nja batambuza ng'abazza wange but there are a lot of people out there abasobola n'okusinga ku kyange kyetwakola kyennakola so bwetugatta bwetuti ne tutambuza industry yonna bwenziramu ne neesemba mumera selfish maaso kuga ekibiina n'abalala okay mu bukulembeze bwe bumu obwo oza lwaki kyangu okwokya abantu ne bakita ne bakyesamba eky'obukulembera abayimbi first of all ngenda kireka ku mbeera temuli sente it is not it's a business nti omuntu agenda kuanimaotekamu nnyo people invest a lot yetaga investment nyingi investing okuva ku budde investing okuva ku ne sente zenyini enkalu so embeera gye tulimu one tetukola tuli mu lockdown abantu baavu eki kwe kwokya kwe tulimu kubanga gwe bw'otula n'ogera bamuno nga talina mmere gy'alya ate gwe olina gy'oli ate katosobola kubalulabirira bonna bonna kwe kwokya okuli mukumpi Kulu Bebe Kulu yavuddeyo n'atugamba nti ayagala pulezidenti yeddiza obuyinza bw'okulonda abakulira UMA ekintu kino okiraba otya nga yali pulezidenti wa UMA I don't see any democracy mu ekyo era nkiwakanya gamba owakanya endowooza ya Bebe Kulu wamba nkiwakanya kubanga bino ebintu ensi gye tulimuwebaza nnyo nti yatufuze in a democratic way so atuwa obwo omukisa kutambuze kuba nze mba njagala nnondo abantu kawuliddako nti waliwo kampani ezigenda okujja zemugenda okukola nazo zemugenda okutta nazo omukago okutunda muziki wamwe mu nsi endala nga so kino ekintu kinayamba abayimbi of course yes because eyo business katali tukuratinga katali naye ate abayimbi ba Uganda tebamanyi ng'abatera olwandisa ebintu nga bino